jako akawuwo Bino bibadde ku kyalo Bandwe mu tawuni kanso y'Ekyengera mu disitulikiti y'Ewakiso abaana b'omugenzi Eric Ssennabulya nga bakulembeddwa Mutone Kavuma ne Judith Nakyejwe bwe bakedde okugenda ku ttaka lye bagamba nti lyabakakulako omugagga nannyini kampuni enkozi y'emigaati ya Kiddawalime Bakery ekyawusi lwa Bulindi ne batandika okulikubako ebibaati. Rabulindi agala kutwala chapa chafe, agala kutwala chijja chafe. Wano tulina ekijja ekirala kiri wali eri. Kati ya agamba mbu yagulawo, atefe tutunda wako. Otakuwa kubba. Kyokka bano nga bakyagenda mu maaso n'okusima ebinnya okusaako ebibaati zirese ssentebe w'ekyalo kino Ezekiel Tawetwa ng'ono agezezzaako okubayimiriza wabula ng'ono bamutandikiddewo okumuweereza ebisongovu ssaako okumusindiikiriza okuva mu kifo kino. Nakyejwe ategeezezza nga lwa Bulindi okufuna ettaka lino bwe yeekobaana n'omukulu w'oluganda lwabwe n'amuguza ettaka lino nga tabategeezezzaako era bano bagambye nti lwa Bulindi bagezezzaako okumutwala mu b'obuyinza kyokka ne bamusaba ebiwandiiko ebikwata ku ttaka lino wabula nga tabirina. Nekkubo erijja ku bijja. Waliwo omukazi yaligula awo mu luguudo lyali kkubo twali poloti wano. Yali luguudo lwaffe nga lulweta wano ku kijja naye lwakuba waliwo omukazi nnababi. Yakulagananga ne singa waffe nebegabira kati yali omukazi agamba banabi yamuguzaawo nenga yamuguza kkubo iwano tewali poloti. Male naye nga wa luganda lw'abaana ategeezezza nti lwa Bulindi yakozesa omukisa nga bakyali bato neyeza ettaka lyabwe kyokka nga liriko n'ebijja nga n'ekkubo eribatwalayo yalizimba mudde ennyumba. Kubanga awo twaziika maama waffe maama wange ate era nga liriko ettaka lyabasenga bonna ne bakojja. Abaana baba bakojja bange baagala kukozesa ettaka lyabwe eryo naye ate obuzibu basinze okufunayo n'okusanga ky'omugagga gwe bayita Kiddawalime oba lwa Bulindi abalemesezza okukozesa ettaka lyabwe. Bano basabye bekikwatako okuvaayo okulaba ng'abayingira mu nsonga zino kubanga omugagga ono ayagala kutwala kifo kyabwe nga tebakkiriziganyizza naye era nga ono kwe kusalawo bali kubeka ekibaati okumulemesa okukolerako emirimu gyonna. Kitwagala kyokka kitwala ekirala kitwagala. Kibanya kyaffe akiveemu ali mutwasibako sengenge n'amugjawo bamugja kukolera kintu ng'akiggyawo naye nange nabenyamenyako mukazi we yajanga n'asimbalamudde nange amugjawo. Ye kyalina ayagala kunyigiriza kubanga alina ssente nakutiisatiisa naye mbadde ndowooza nti ensi teyanditambudde bwetyo. Abatuuze ku kitundu kino basabye abantu bano okutuula ku mmeeza emu bateese okusinga okuleetawo obunkenke ku kitundu kyabwe. Tetulinda kimu na Bulindi kugamba bannabye bazaddewo mujjewo olinakukuyo ku papa wusaniro ne gavumenti. Ndi landi bamami baabo ndi bamalogola ekyapa kya wano. Omu ku b'oluganda n'ayita emabega n'agenda n'ajjayo ssente kati waliwo omukisa bano gwe baagala okukozesa nti eyajjayo ssente kirabika yafa b'oluganda abamutudde baga nti yafa. Nti badde ku mmeeza bategeeragani kintu kyangu nnyo so sikuva bava eri buvi bajje bakube bugaati bagende okuba balidde ssente. Ssentebe w'ekyalo kino Tawetwa asabye abantu abalina enkaayana z'ettaka okuddukira mu kkooti z'ekyalo okubanga bo babeera bamanyi abatuuze baabwe ku nsonga z'ettaka. Zibadde ekyamazima tezigoberedde mateeka nga bezikola ki nga bwe galina okutambuzibwa. Abantu bano bazze okufensinga ekifo kyabwe naye tebayiseeko wadde ku LC office okututegeezaako tebalina obwannannyini kyokulengeabadde banga bakulisa batwala ekifo nafunyeko ku lupapula lwonna oluva savingiddwa okuva mu kkooti nangamba tewaliwo kikola ki. Wabula ye lwa Bulindi bw'atuukiriddwa wadde nga teyagadde kulabikira mu kamera zaffe ategeezezza ng'ettaka ko n'ekibanja ebyogerwako bwe biri ebyo byoya nga yabigula emirundi ebiri. Amawulire mukakuwa zonnyona mwankuba mu mawulire nti omukazi nnemeddwa n'okuweerera abaana nga ate nina n'essomero ate nakubana nende nga kulerere nga 13 omwezi gw'okusatu 2013 bwe tuviiridde mu kifo kino nga bakyagenda mu maaso n'okukuba ebibaati ku kifo kino bazze kitundu kyaffe baatubuulidde
ndo kutegeza ako tugenda kubanga tukola ensonge fanana bweti. Aje Samuel yakusakide gulire lino kula ABS Television. Abaze batugamba bebandanye ni Atena muzaji tawaliwe. Bada bada bebataka bebandanye ni